amannya agange bamutana badasteera nga ndi w'emikono. Nzize okwogera ku nsonga z'omuwala gwe bayita Rabaha eyavuddeyo jjo n'aswaza Madlat. Rabaha okimanyi bulungi toyina nnyabo w'osula. Oyinza otya okugamba nti olisa Madlat ne famire ye? Ekirala, lekera okwesiba ku baserebu, wabeeranga wano okumala wiiki ewange. N'otulaga meseji ya Dadi Andre gye yakuweereza ku Instagram. Gwe kennyini gwe wamusooka n'omuweereza meseji n'addamu. N'otugamba nga Dadi Andre waakola ki? Waakukwana. Nakulabye jjo ng'omuswaza naye banne Rabaha. Ebintu ebyo bireke. Madlat njukira twali naawe ku Summer Garden. Madlat najja mwezi guno gwennyini guli oguwedde. It is the final channel. Be in the know. Madirati, Madirati, Marina Gama Madirati and the Chico. If you are Madirati, we have you lead the Vinagua. Ida. Walomuchalo ne yavudeyo. Nganaye azeku defending a Madirati. Madirati changing zo gamba. Yakola mwenso vyo gamba anti omwana tawoma. Kubo omwana. Kigambibwa yamulira emyaka ebiri. Sebu, okulya omuntu emyaka ebiri nga tonnazuula nti tawooma. Nawe obeerako ekikyamu kutesitayo. Obaako ekikyamu kutesitayo. Omuntu omulundi gumu osobola otegeera oba awooma oba tawooma. N'ekirala, waliwo emyaka nga olina ekifo mw'otuuse ng'okusirikako mu mbeera emu kiyamba. Omukulu ono yavaayo. Na wale vonyo, rabadaba, tewaise na mwezi, ngachize uwe. Ate, wakompe yari inge bibiri. Omusajja nyome vyo mchisenge na eno nga bachisajja sajja. Kwa omuzetu wago manyira nyomu bachara. Mchara kasta mchara karaka, kenda kenda, obadeto malana ko, nze ramade sula bubi. Nga, ya kazala wabana mukaga, wama yi, obadeto sula bubi. Oza doti abaana mukaaga. Fa bachala tugumira ebizibu kankuwa akatambi kano. Nga mwana mwalono yagamba ebintu twabifunye bubi ye yabifunye obutuufu. Mukatambi kano mulimu abantu bangi bwe bayitako wa mwana mwalono Rabaha mu ngeri emu oba endala. Gwe wulira ompendo wozayo. Amannya agange bamutana badasteera nga ndi w'emikono. Nzize okwogera ku nsonga z'omuwala gwe bayita Rabaha eyavuddeyo jjo n'aswaza Madlat. Rabaha okimanyi bulungi toyina nnyabo w'osula. Oyinza otya okugamba nti olisa Madlat ne famire ye? Ekirala, lekera okwesiba ku baserebu, wabeeranga wano okumala wiiki ewange. N'otulaga meseji ya Dadi Andre gye yakuweereza ku Instagram. Gwe kennyini gwe wamusooka n'omuweereza meseji n'addamu. N'otugamba nga Dadi Andre waakola ki? Waakukwana. Nakulabye jjo ng'omuswaza naye banne Rabaha. Ebintu ebyo bireke. Madlat njukira twali naawe ku Summer Garden. Madlat najja mwezi guno gwennyini guli oguwedde kubanga guno gwakatandika. Twali tuva na kuwuga ne video zilina nga tuwuga Rabaha. Madlat n'akugamba yajjira na mukimotoka kye. N'akugamba twali ne beti n'akugamba Rabaha lekeraawo okunswaza ku status nze nina omukazi ewaka. Lekeraawo okola kye kunteeka ku status. Mukazi wange bikola ki? Bimutuuka kera n'ojja wano ewaka ne weekalakaasa nnyo. N'ogamba Madlat amanyira atya n'ogamba mbu kambalage kakazi ka Madlat kali awo kakazi kampi konna keeyerusa. Rabaha ne tukugamba ekyo kiba kibi. Oli omukazi ne waba ye Yerusalemu mukazi wa Madlat. N'ejjo nawulidde ng'ovuddeyo. N'oswazaswaza omusajja abadde akuweereza nga ssente buno yakuweereza emitwalo esatu ng'oli wano nga Ishamu akugobye. N'akuweereza emitwalo esatu. N'obuuka fena n'otulaga meseji n'ozikuba screenshot n'oziteekayo ne ku status. Bannange. Otolo otugambi kamilioni nga weyakukozesa, simanya kamilioni sexual love, simanya bikoze bitya, akukwata mbu obulago n'akukozesa muyako n'akuwa emitwalo ataano. Rabaha emize egyo weetunda, obadde weetugira munyonyo,
obadde wetundira munyonyo nga tebannateeka mu quarantine. Era wankubira bungi essimu ng'amba seera gy'oli emukono konze gye ndi. N'ongamba batadde eno tekyali mulamwa kanzigye mberekaawo. Watuukirawo oyo bbaawe wa spare gye wagambibwa edduuka lya spare liryo. Ishap eseeta. N'akugoba, we yakugoba n'ojja wanene wakati ekusuza okumala wiiki nnamba. Wiki nnamba. Excuse me. Nova wano ng'otwogeredde ebigambo nga bwe tuli abalayisi tusula bubi olwozunza ogezeze mu apartment za mikwano gye giwekubira ebifaananyi. Laba njagala atulage ewuwe mu mugambe abatwale ewuwe nga n'engoye gye ziri nga mulaba wuwe wana abatwalayo. Ekirala edduuka ly'engoye eryagamba lyalina ly'abavubuka liri ku Ham. We yasaba boyfriend wange ennamba y'essimu mbwa ayagala omuguza engoye era nga naffe atulimye mbwa alina edduuka. We twagenda ne boyfriend wange ku dduuka twasanga obavubuka ne tubagamba nannyini wano aliwako boye ffe bannannyini wano ne tumugamba ate Rabaha Natizi yatusindise wano. Bavubuka ne batugamba yatunoonyezaako bakasitoma kubanga alina emikwano gy'aba celebrity bangi. Bangi. Talina dduuka yeyiyanga abawala. Talina spare mugende seeta mulabe edduuka lyagamba. We mutalisange muyisha musobola nubawe ennamba ye naye ne mumukubira ne mumubuuza. Taata w'omwana. Ennaku zino tubadde ne Rabaha n'entalo ng'ayombera oyo taata w'omwana we mbu atukwana. Ate nga Rabaha yakwata essimu yange n'agikozesa n'aweereza Isha mu message mbu amukemu balina akawala akalala. Isha n'ajja n'atandika okunkwana. We yambimanya n'atandika olutalo. Natutandikako olutalo. Ne bamugamba banne naye omuntu akusizza okumala wiiki akuliisa tayagala kunaaba oyo abantu. Mu kweyongerayo, South Africa kika. South Africa kika. Oluvannyuma lwa President Zuma okwatibwa. So kwatibwa okwetwalayo mu mateeka asibibwe. Emyezi 15 gwe mwaka gumu n'emyezi ebiri. Okuva olwaleero nga gw'obala. Aba South Africa awakiriza muzuma bavuddeyo ne beekalakaasa mu ngeri ey'eddembe naye nga kati ebintu byayonoonese dda. Ebintu byayonoonese bubi nnyo e South Africa. Inakyali wange peace e South Africa angambye ebintu bizibu. Ebintu bizibu nnyo. Peace aliwa. Abonno be basirikale abataasa. Abazze okutaasa ebintu by'abantu obutalutengebwa obala abandooza nabo kye bakola kati nabo batikka batwala nabo bagenda bakunganya bwe bakunganya ebintu bana ababadde balutinga bye basobodde okusuula bye batatutenga bateeka mu mmotoka nga bapakinga mmotoka zaabwe kati nabo tebatugaa oba bo ate kati oba bo babitwala waba babitwala ku poliisi kubiripootinga oba nabo babba bannange. Naye nga baba kibi nnyo lwakuba kati bagambye nti amagye badiployinza amagye kye mmanyi nza kati kirabika oba kinakkakkanamu katulabe. Kale weebale. Oyo mukwano gwange bamuyita peace ali South Africa Cape Town gyali naye nga South Africa si kirungi ebintu bitabuse katusabe. Bisigale mu byabufuzi kubaba South Africa abano mbamanyi. Kasita bakyankala nanga banoonya baddugavu bannaabwe abatali ba South Africa nabo babafunana omusango gwe gumu mulinga bazungu. It is a final channel. Sijja suka wano nako olwaleero. Naye nyongera okujukiza yambala masikiyo nze senyigo mukambwe yali antutte. Senyigo mukambwe yali antutte. Mugende mu ddwaliro eddagala gye liri. Osobola okwejjanjabako mpola olwala yogera era weekuume. Nyongera okujukisa nti amawega kutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi ennamba y'essimu ogiraba omukulu Frank ayogera naye abajja kukuba ebifaananyi eby'omulembe. Ate era nga tutambudde wamu ne Kew Garden Grove College Buddo essomero era secondary olirabiranga ddala we tunaaba tuzzeemu okusoma.